byonna nga tubifundikira mu buwanguzi ate tutandika ebipya ng'ebipya tubitandikira mu buwanguzi obusingawo obuwanguzi obukirawo kabaka babakabaka obuwanguzi obunenayi mukama Mukama omukisa nkiganyulwe n'ebiseera bye mmalanga nkola nyamba nsobola okufuna emitego gya sitaani enkumo gyonna gimbuse obukuumi ku bulamu bwange ne ku bintu byange Mukama bumpe obukuumi ku bazadde gange ne ku bazadde bange bumpe obulamu Katonda bwongeremu omuliro abwongeremu ki abwongeremu amaanyi wabeerewo obujulizi byobadde olabanga ebitasoboka olabenga byonna Mukama abigonzeza nange nsaba ompa amagezi Sulemaani ge wamuwa osaanidde Mukama ffe taata laba obukadde n'obukadde bw'abantu Mukama obwesedde n'obwesedde bwe bali mu maaso go Mukama nge taata nga beegayirira bwe bali mu maaso go Mukama nge taata nga basaba bwe bali mu maaso go Mukama nge taata nga bateeka obwesige bwabwe bwonna mu gwe kubanga gwe weesigika nsazaamu ebiroto by'endooto ebibi byonna bisazeemu ebibe ebikyamu emizimu gy'aba bafa era nagyo gisazaamu nsazaamu ebikolimo n'eddogo nsazaamu ebisulo nsazaamu ebisulo yambala omusaayi gwa Yesu yambala omusaayi gwa Yesu yambala omusaayi gw'omwana gw'endiga yambala omusaayi gw'oyo asinga bonna oh yes King of glory njagala obeere nga wejjukiza ti ku Mande ng'ennaku z'omwezi lumu Juni tuyingira ekisibo kya nnaku 14 nga zeebala zokka twagala Katonda atuwa amagezi mu kisibo ekyo ajjewo ensozi n'obusozi atutemere ekkubo byonna ebikanga bidde ennyuma yaffe notadde mu mikono gyo Mukama nsaba oluŋŋamya amakubo Mukama leero mukulembere sumulula omukisa gube yange ne bemanja basasule nange nsaba ompa amagezi Sulemaani ge wamuwa olunaku luno ojja kuba okoze ekyamaanyi
bw'onoobanga olina gw'okubidde akasimu n'omuteekateeka for our Sunday service. Sunday service etandika ssaawa 4 zennyini ku Soloti FM, Soloti TV, Soloti Media App. Bayibuli eyogera mu Zabuli 34 olunyiri olw'10 nti obwana bw'empologoma bunoonya ne bubulwa, naye abanoonya Mukama tebabulwenga kintu kirungi kyonna. Tebakulima nti ogenda kusaba ogenda munoonya, bw'onoomala oviiremu awo. Zabuli 34 olunyiri lwa 10. Obwana bw'empologoma bunoonya ne bubulwa ku maanyi gonna ge bulina, naye abo abanoonya Mukama tebabulwenga kintu kirungi kyonna. Nze nzikiriza nti buli ssaala gye tusaba Katonda ffe aba awulira, era nzikiriza nti essaala z'osaba Katonda ffe aba awulira. Kwata essaala Zikiriza buli ssaala gye nsaba Katonda wange aba ampulira. Zikiriza gana amaziga genkaba kaseera buseera gasangule. Zikiriza buli kirungi kye noonya Katonda wange ajja kukimpa. Zikiriza buli ssaala gye nsaba Katonda wange aba ampulira. Zikiriza gana Dawudi abuuza nti eyatonda okutu buseera buseera ayinza obutawulira. Zikiriza buli kirungi kye noonya Katonda. Dawudi abuuza nti eyabumba eriiso ayinza obutalaba. Mulamu Mukama, zikiriza nti wali Mukama, zikiriza nti yafa kubeera nze, zikiriza nti yanjagala era akyanjagala. Zikiriza nti ebizibu byensanga gwe musalaba okumpanguza. Zikiriza nti abeesiga Mukama ffenna tetugenda kwejjusa. N'akatono Zikiriza nti Mukama wali ninga olusozi Sayuni. yes. Zikiriza nti ebizibu byensanga gwe musalaba okumpanguza. Zikiriza nti abeesiga Mukama ffenna tetugenda. Njagaloddemu amaanyi mwanyinaze, Zikiriza nti Mukama ddamu amaanyi muganda wange, muwanguzi n'okirawo. oli muwanguzi n'okukirawo. Nti mulamu Waali zikiriza nti wali Yesu. Zikiriza nti yafa kubeera nze, zikiriza nti yanjagala era akyanjagala. Singa takwagala mukwano wange badde toli mu ssaawa bweti, kyova olina okwewaayo omusayi Yesu omuwendo gwo. nzikiriza nti mu maaso geera ndi kya muwendo. Anjagala ekyo kiraba ne bwe mbangudde mu buzibu ampanguza. Mukama tandekaawo. Zikiriza buli ssaala gye nsaba Katonda wange aba awulira. Zikiriza gana amaziga genkaba Kaseera buseera gasangule. Zikiriza buli kirungi kye noonya Katonda wange ajja kukimpa. Kuba zikiriza nti mulamu. Nsaba osobole okukkirizako. Okukkiriza si kwa bwerere mwanyinaze, Yafa kubeera nze awonye. Zikiriza nti yanjagala era kyanjagala. Waliwo ekireeta essanyu ng'okumanya nti waliwo akwagala. Okwagala kuleeta obulamu. Kyokulaba yatwagala n'awali obulamu. Tubeere n'obulamu ate tubeere nabwo nga bungi ddala. Zikiriza nti mulamu. Zikiriza nti wali. Zikiriza nti yafa kubeera. Agamba bonna abamunoonya
kibagwanira okukkiriza nga bw'ali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abanyiikira okumunoonya. Ebulaniya 11:6 tekiyinzika okusanyusa Katonda wataba kukkiriza. Kyova olabanga njagadde tusabire mu luyimba olwo kubanga okukkiriza kikulu nnyo. Ebulaniya 11:6 awataba kukkiriza tekiyinzika kusanyusa Katonda. Without faith no man can please God. And whoever comes to God must believe that God is, and is the rewarder of those who diligently seek Him. Era na buli yajja eri Katonda kimugwanira okukkiriza nga Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya abanyiikira okumunoonya. Weebala okunyiikira ku omwanyinaze, weebala okunyiikira ku oluganda, weebala okunyiikira ku muganda nge bayusi mwebale, bayusi mwebale kunyiikira, abazadde n'abaana mwebale kunyiikira, Uganda mwebale kunyiikira, amawanga gatwetoolodde mwebale kunyiikira, abali mu diaspora mwebale kunyiikira. Naye ekikulu ekifuga byonna kwe kukkiriza, kubanga Bayibuli egambye mu Ebulaniya 11:6 awataba kukkiriza Katonda tosobola musanyusa. Eriyo oluyimba lw'osobola okussaamu n'ovaano n'otuuka e Masaka nga tolukooye. Essuubi eryo lujja kuba lumu ng'ebikusoomooza biri wansi wa bigere ebyo. Gasangule zikiriza buli kirungi kyenoonya Katonda wange ajja kukikola. Mazima zikiriza nti mulamu, towanika, tobivaamu, zikiriza nti yafa kubeera, tolekulira, zikiriza nti yanjagala era kyanjagala. Kizaamu amaanyi ng'eyakwagala teyekyusiza. ebizibu byensanga gwe musalaba Okumbanguza zikiriza nti abeesiga Mukama ffenna tetugenda kwejjusa. Zikiriza nti Mukama wali ninga olusozi Sayuni. Zikiriza nti ebizibu byensanga kkiriza era okkirize. Zikiriza nti abeesiga Mukama ffenna tetugenda kwejjusa. Zikiriza nti Mukama wali ndi muwanguzi okirawo. Zikiriza nti mulamu Mukama. Zikiriza nti wali Yesu. Zikiriza nti yafa kubeera nze. Zikiriza nti yanjagala era kyanjagala. Tebakulimba nti purezensi ya Mukama teri naawe. bwe ndowooza ku muwendo omusaayi Yesu bye yangula. Nzikiriza nti mu maaso geera ndikyamuweero. Weebale Mukama. Anjagala ekyo kiraba ne bwe mba ng'odde mu buzibu ampanguza. Mukama tandekaawo. Weebale Taata. Zikiriza buli ssaala gye nsaba Katonda wange abampulira. Zikiriza nga n'amaziga genkaaba kaseera buseera gasangule. Zikiriza buli kirungi kyenoonya Katonda wange ajja kukimpa kuba. Zikiriza nti mulamu Zikiriza nti wali Yesu. Zikiriza nti yafa kubeera nze. Zikiriza nti yanjagala era kyanjagala. Katonda akube kuba watali kubo. Olikubira abasabi Mukama bakkiriza ng'oli mulamu.
abakunoonya obutakoowa mulamu Yesu wali abaana b'abantu beekyusa naye bwakwagala akwagalira ddala akwagala nga bw'oli talina byakwagalako wabula yayagala okukuwa webale Mukama era kyanjagala ate kati olina obubonero obulaga bonna nti akwagala olina obubonero bonna obulaga nti Mukama akwagala oteeka okubanga oliko ekikyamu ng'obanga oli mulamu nga waliwo ebisse abantu ogamalawo naye n'otokitegeera nti kubadde kwagala kwe kiba kitegeeza nti olina ebizibu nga n'ebizibu ebyo bizibu era nga bizibu naye ffenna tukkiriza yatwagala ate taddirizanga mu kwagala kwera akyatwagala the currency that helps you to get things of God is faith. Wabawo obuguzi bwonna obukuyamba okugula mu Katonda babuyita kukkiriza. If you want to buy anything from heaven, the currency is called faith. Tuyingire mu ssaala n'enzito webale gwanywezeza essaala atabyebagiramu omulabe aba ayagala obifeeko omubiri munafu naye omwoyo gwagala kyova olina okwolekana n'omubiri ogwo ng'oyimirira mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu owangule obunafu bw'omubiri oyimuke okkirize Katonda ate osabe by'oyagala mwoyo gwokkiriza era kyanjagala webale Mukama webale Taata nti ebizibu byensanga gwe musalaba okumpanguza nzikiriza nti abeesiga Mukama ffenna tetugenda kwejjusa nzikiriza nti Mukama wali ninga olusozi Sayuni bayibuli egamba tulinga olusozi Sayuni ffe abakkiriza gwe musalaba okumpanguza ng'ensozi bwe zeetoola Yerusaalemi naye Mukama bw'atyo bwe yeetoolola abamwagala nzikiriza nti Mukama wali ndi muwanguzi okirawo Abarumi 8:37 Romans 8:37 we are more than conquerors through him who loved us. Tasobola kubanga yakusasula omwendo ogwenkanidde awo kati ng'agenda kuwaayo sitaani alonda ekifudde ekyo kiraba ne bwe mbangudde mu buzibu ampanguza ayanguwa Mukama bulijjo oyo omwana w'omuntu bw'ogwa mu buzibu akwegaana naye Katonda takulekerera bonna bonna bolaba batijja naawe olifuna ekizibu olibategeera badduka emisinde emiyitirivu oba mitawaana naye ate awo Mukama wasinga okusemberera gy'oli kubanga yakugula n'omuwendo yawa
n'awaayo omwana n'omwana n'awaayo obulamu bwe omwana n'ayiwa omusaayi era kyanjagala njagala okifumitirizeeko kikugweremu amaanyi agagenda okuyamba ofuna ebintu muggulu bagayita kukkiriza olwekyo emirundi gyonna gyogamba nti nzikiriza olwoba osasula muggulu wangi buli wogamba nti nzikiriza you put a smile on our God. No man can please God without faith. Hebrews 11:6. And you know what can happen when God is pleased? Era kyanjagala wali eyo ye statement entuufu tebakulimanga nti mukama kyali mukama waali singa ali wala twandibadde bafu bayibuli yayogera mu Zabuli eya 34 olunyiriro lw'18 nti mukama ali kumpi n'abo abalina omutima ogumenyese era awonya abalina omwoyo oguboneredde taliyo waali Zabuli ya 34 olunyiriro lw'18 mukama ali kumpi n'abo abalina omutima ogumenyese ofunye disappointment sezikumala nzikirizanga mukama agenda kukuwonya nzikirizanga mukama agenda kuyunga omutima gwo bw'oba obonywebonye nnyo era bayibuli egambe mu lunyiriro lw'19 Zabuli ya 34:19 nti ebibonobono by'omutuukirivu bye bingi naye mukama amulokola mu byonna katonda wange abampulira oluyimba olwo nduzeemu nenduddamu nsaba oli muso okukkiriza nga buli kigambo ky'oyogera osookaga nti nzikiriza wanki nzikirizagana maziga genkaba kaseera buseera gasangule kidemu nzikiriza buli kirungi kyenoonya katonda wange ajja kukikola kuba nzikiriza nti mulamu wanki nzikiriza nti wali mukama olina okwetoolola kye bayita okukkiriza nekikwetoolola wenna okkiriza nti eyo embeera ejja kugwawo okkiriza nti eyo embeera ojja kivaamu nzikiriza nti ebizibu byensanga gwe musalaba okumpanguza owulidde nzikiriza nti abeesiga mukama ffenna tetugenda kwejjusa mazima nzikiriza nti mukama wali ninga olusozi sayuni Zabuli ya 34 nzikiriza nti ebizibu olunyiriro olusembayo lwa 22 kumpanguza lugamba nti mukama anunula emmeeme y'abaddu be mukama ffenna tetugenda kwejjusa so tewali mu abo abamwesiga nti mukama wali alisingibwa omusango buziro kirawo nzikiriza nti uli olunyiriri Zabuli ya 34 lunyiriri wa 22 olusembayo mu Zabuli ya 34 kubeera nze mukama anunula emmeeme y'abaddu be so tewali mu bo abamwesiga alisingibwa omusango bwendowooza kumuwe simanyi musango sitani gwakutaddeko esubye yangu naye togenda kusingibwa nti mu maaso geera ndi kyamuwendo yes anjagala ekyo kiraba mu byonna bye yatunulira ku nsi nizibu omwana w'omuntu yekka gwe yagamba nti amufaananyi atandikawo yabumba bingi yatonda bingi nzikiriza buli sala gyensaba naye ffeffe kaffe tuli mu kifaananyi kye mpulira
waliwo amaanyi omuzadde ng'ateekamu ng'ayamba omwana oyo amufaanana. Oyinza okuba ng'oli lubuto ne bakuba empaka nyingi ne boogera bingi n'olyoka ozaala omwana nga fotokopi ya kitaawe. Taata w'omwana ne bw'aba yali anyize nga bamulimbye nti wayenda, kubanga omwana ono amufaanana, ajja kukola kyonna ekisoboka alage essanyu ng'aliragiramu ngeri gy'alabiriramu omwana. Katonda tasobola tuleka nga tuli mu kifaananyi kye. Emitawana gy'ensi mingi, mulimu racism, mulimu hatred, mulimu ebizibu bingi. Ne Mukama waffe Yesu yayogera mu Yokaana 16:33 nti munsibulire ennaku naye mugume, kubanga nze mpangudde. Ebyo mbibagambye omutima gwammwe gubeere wamu, guleme okweraliikirira, bw'ayogera Mukama wange Yesu. Teweeraliikirira kigambo kyonna, ne bw'oba wawambibwanga wawambibwa kwenkanawa. Zaburi 34 olunyiri olw'22 lugambye, Mukama anunula emmeeme y'omuddu we, Mukama anunula emmeeme y'abaddu be. So tewali mu bo abamwesiga alisingirwa omusango. Zaburi 34 olunyiri olw'6 Bayibuli egamba nti omunaku ono yakoowoola Mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna. Zaburi 34 olunyiri lwa 6 Bayibuli egamba nti omunaku ono yakoowoola Mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna. Kulayirira kwe tukoowoola awulira. Ebikutawaanya bigenda kutobereganya obwenyi ne Katonda. Zaburi 34 olunyiri olw'16 Bayibuli egamba nti obwenyi bwa Mukama buba kwabo abakola obubi, amalemu okujjukirwa kwabwe mu nsi. Rumakinge Zaburi 34 olunyiriri lwa 16 obwenyi bwa Mukama buba kwabo abakola obubi, amalemu okujjukirwa kwabwe mu nsi. Akweraliikiriza, akutambulirako, akuloga, akwogerera, obonaabona ne lokodawuni, obonaabona n'amabanja n'emitawaana. Omusalaba gwongo kyagusitudde, ate ababi nabo ne bakugolokokerako. Katonda n'agatyoke, mwana wange teweeraliikirira, dde emabega wange nze nkulembere. Omubi agenda okulaba ng'abadde amanyi nti oli munafu nnyo, agenda okulaba ng'atomereganye n'obwenyi. Obwenyi bw'atomeregana nabwo bwani? Obwenyi bw'atomeregana nabwo bwa Mukama. Zaburi 34 olunyiriri olw'16 obwenyi bwa Mukama buba kwabo abakola obubi, amalemu okujjukirwa kwabwe mu nsi. Ebikukoza obubi byonna Katonda agenda kubitomera, amalewo n'okujjukirwa kwabyo. Ojja genda okwetegereza nga tokyajjukira nti lwenti kyali kizibu. Ojja genda okwejjukiriza
emitawana gyo nga gyafuuka lufumo. Mukama tandikawo. Oh yes. Zikiriza buli ssala gye nsaba Katonda wanga. Bayibuli eyogedde mu Zabbuli 3:4. Zikiriza ngana maziga ge. Olunyiri olwa 21 n'olw'Olumakinge. Zabbuli 3:4. Kirungi kye noonya Katonda wanga. Olwa 21. Kimpa kuba. Zikiriza. Agambye nti obubi bulitta omubi. Mulazikiriza nti wangi. Obubi bulitta omubi. Omubi takweraliikiriza ebyo byennyini byakola bye bigenda omutta. Zabbuli 3:21. Obubi bulitta omubi. N'abo abakyawa omutuukirivu balisingibwa omusango. Zabbuli 3:4. Olwa 21. Obubi bulitta omubi. N'abo abakyawa omutuukirivu balisingibwa omusango. Tebakulimanga nti bakusinze gye bagaba enguzi. Waliwo atalya nguzi. Era eno essaawa nsaba onnyonnyole Mukama ebikukalubiriza byonna. Omulago omubi bwakusonzeemu obusaale. Omulago omubi bwakusonzeemu amafumu. Omulago esitaani oyo omulyoyomi. Mukama bw'ali ngabo yaffe byonna byonna agenda kwekiikawo bikome ku ye. Ate agenda kumusingisa omusango oyo omulabewo. Amatu ge gawulira okukaaba kwaffe. Abanga amatu ga Mukama gawulira okukaaba kwaffe. Zabbuli 3:4. Olunyiri olw'15. Njikutemeratemera mpola mpola. Zabbuli 3:15. Amaaso ga Mukama galaba abatuukirivu, n'amatu ge gawulira okukaaba kwabwe. Lumakinge. Amaaso ga Mukama galaba abatuukirivu, n'amatu ge gawulira okukaaba kwabwe. Tebakulimba nti amaziga go gagenda kugwa mu ttaka. Kye ŋŋamba amaziga go si ga bwerere. Amaaso ge gakulaba. Amatu ge gawulira okukaaba kwange. Amatu ga Mukama gawulira okukaaba kwaffe. Katonda wange abawulira. Kaseera buseera gasangule. Zikiriza buli kirungi kye noonya Katonda wange ajja kukikola. Kuba zikiriza nti mulamu Mukama. Zikiriza nti wali. Zabbuli 3:17. Abatuukirivu bakoowoola, Mukama n'awulira. N'abalokola mu nnaku zaabwe zonna. Abatuukirivu bakoowoola, Mukama n'awulira. N'abalokola mu nnaku zaabwe zonna. Mukama alikumpi n'abo abalina omutima ogumenyese. Era awonya abalina omwoyo oguboneredde. Ebibonoobono by'omutuukirivu bye bingi. Naye Mukama talimuleka ne mu kimu bwe kiti. Mukama amulokola mu byonna. Zabbuli 3:20. Akuuma amagumba ge gonna. Linnaago limu ne litamenyeka. Akuuma amagumba ge gonna. Linnaago erimu ne litamenyeka.
Zaburi ya 3:21 obubi bulita obubi n'abo abakyawa omutuukirivu balisingibwa omusango. Zaburi ya 3:4 olusembayo olw'22 Mukama anunula emmeeme y'abaddu be so tewali mu bo abamwesiga alisingibwa omusango. Omanyi nti tuwoomerwa. Zaburi ya 3:8 Zaburi ya 3:8 mulege mutegere Mukama nga mulungi. Ekigambo okulega kitegeeza to test and see how good our Lord is. Awooma okusinga byonna byolowoozaako. Oli ayinza okubuuza nti amaanyi bagajjawa ne bayimirira ssaawa ezo zonna. Okubeerawo kwa Mukama kuwooma. Zaburi ya 3:8 mulege mutegeere Mukama nga mulungi. Aweereddwa omukisa oyo amwesiga. Lumakinge omukisa tegujja ng'otandise okukwata sente. Omukisa gujja ng'otandise okumwesiga. Omukisa tegujja ng'abalabe boolaba bavaawo. Omukisa gujja ng'otandise okwesiga Mukama. Zaburi ya 3:4 ku lunyiriri olw'8 lumakinge mulege mutegeere Mukama nga mulungi. Test and see the goodness of our Lord. Aweereddwa omukisa oyo amwesiga. Omukisa teguli mu matiriyo kubanga n'abatamwesiga balina matiriyo era bangi abalina matiriyo enkomerero yaabwe ejeyeena. Toyayaniranga bintu, yayaniranga okwesiga Mukama. Omukisa gutandikira mu relationship ne Katonda. Ng'olina relationship ne Mukama omukisa we gutandikira. Actually kankusomera Zaburi ya 3 yonna ngimaleyo. Psalms 34 Zaburi ya Dawudi bwe yawaanyisa empisa ze mu maaso ga Abimereki eyamugoba n'agenda. Dawudi agamba nti neebazanga Mukama mu biro byonna. Ettendo lye liri mu kamwa kange bulijjo. Emmeeme yange eneenyumiririzanga mu Mukama. Abawombeefu baliwulira balisanyuka. Mumukuze Mukama wamu nange tugulumize erinnya lye ffenna. Nanoonya Mukama nanziramu nandokola mu kutya kwange kwonna. Waaw! Baamutunuulira ne balaba omusana era amaaso gaabwe tegakwatibwenga nsonyi emirembe gyonna. Omunaku ono yakoowoola Mukama n'amuwulira n'amulokola mu nnaku ze zonna. Malayika wa Mukama asiisira okwetoolola abo abamutya n'abalokola. Mulege mutegeere
nga Mukama mulungi aweereddwa omukisa oyo amwesiga. Mutyenga Mukama mwe abatukuvu be, kubanga tebabulwa kintu abamutya. Obwana bw'empologoma bubulwa ne bulumwa enjala, naye abanoonya Mukama tebabulwenga kintu kirungi kyonna. Mujje mwe abaana abato mumpulire, n'abayigirizanga okutya Mukama. Muntu ki ayagala obulamu era eyegomba ennaku bracket ennyingi alyoka alaba obulungi? Ziyizanga olulimi lw'omu bubi n'emimwa gyo obutoogeranga bukuusa. Va mu bubi okolenga obulungi, noonyanga emirembe ogigobererenga. Amaaso ga Mukama galaba abatukuvu, amaaso ga Mukama galaba abatuukirivu, n'amatu ge gawulira okukaaba kwabwe. Obwenyi bwa Mukama buba kwabo abakola obubi, amalemu okujjukirwa kwabwe mu nsi. Abatuukirivu bakoowoola, Mukama n'awulira, n'abalokola mu nnaku zaabwe zonna. Mukama ali kumpi n'abo abalina omutima ogumenyese, era awonya abalina omwoyo oguboneredde. Ebibonobono by'omutuukirivu bye bingi, naye Mukama amulokola mu byonna, akuuma amagumba ge gonna. Linnaago erimu terimenyeka. Obubi bulitta omubi, n'abo abakyawa omutuukirivu balisingibwa omusango. Mukama anunula emmeeme y'abaddu be, so tewali mu bo abamwesiga alisingibwa omusango. Ngisomye Zabbuli ya 34 okuva ku nnyiriri olusooka okutuuka ku lwa 22 era nga weekoma. Ennyiriri zonna obeera okyagamba nti kantwaleko luno, ogenda okulaba nga ne lunalwo tolina gwolulekera. Zonna ogenda okulaba ng'ozeetaaga. Naye njagala kutegeeza nti ababi tebakweraliikiriza. Obubi bugenda kutta ababi. N'abo abakukyawa teweewozaako, Katonda agenda kubasingisa omusango. Abakukyawa teweewozaako, Katonda agenda kubasingisa omusango. Ensi erekerera nnyo abalina omutima egimenyese, naye Bayibuli egambye nti ali kumpi n'abo abalina omutima ogumenyese. Zabbuli 3:18, Mukama ali kumpi n'abo abalina omutima ogumenyese. Olunyiriri luno lukomyewo emirundi mingi, amakulu gaakyo nti waliyo abantu bangi abali heartbroken. Eddagala lyammwe si ddala lwe lunyiriri luno. Mukama ali kumpi n'abo abalina omutima ogumenyese, era awonya abalina omwoyo oguboneredde. Osobola okuba nga wafuna disappointment, naye ate nga ne mu bulamu bwo weebulire ogamba Mukama sikyaddamu. Ne bweba ndwadde nga wejjusa olunaku lwe wagifuna, ate nga neyagikusiiga yadduka, ate mwattu ng'asobola okuba ng'agikusiiga ng'agenderedde. Nsaba obikwase Katonda, nsaba okkirize Katonda,
akubeererewo mu disappointment, akubeererewo mu heartbrokenness, akubeererewo ali kumpi nga buli gwokubira essimu yategeera dde ebizibu by'otaagala kukwata. Katonda ali kumpi. Olunyiri olwo lwa nsonga, olunyiri olwo lwa kigendererwa. Osobola okuba ng'olina by'oyitamu naye nga bwe weekubamu tooki si ye gwe mwonoonyi, weewaawo mu nsi temuli atuukiridde naye olwanye, naye ng'obonaabona era nga baagala nakkuwa amagezi nti ogende abatali batuukirivu gye bagenda okunoonya okubeerwa. Tovaawo mwannyinaze, muganda wange toseeseetuka. Bayibuli eyogedde mu Zabbuli eya 34 olunyiri olw'19 nti ebibonoobono by'omutuukirivu bye bingi. Twabadde tuli mu saaviisi eno ne bagamba nti bw'obanga tolabanga ku persecution, Yesu akyakuli wala. Because of Christ we are persecuted but we overcome. Ebibonoobono by'omutuukirivu bye bingi. Oyina by'olwanagana nabyo, olwanagana na COVID-19, olwanagana na lockdown, olwanagana n'amabanja, ate n'ow'ebigambo n'asituka, n'ow'ebibaluwa ebibi naye n'asituka. Teweekyawa. Katonda akimanyi nti ebibonoobono byo bingi, naye Katonda agenda kulokola mu kimu ku kimu, agenda okulokola mu kina kimu okutuuka nga biweddeyo. Psalms 34 verse 19 ebibonoobono by'omutuukirivu bye bingi naye Mukama amulokola mu byonna. Bakuvuma, bakujerega, bakugeya. Ewaffe Masaka gyenva bagamba nti ekivumo tekimenya ggumba, naye laba n'olunyiri lwe lwogera. Zabbuli 34 olunyiri lwa 20 akuuma amagumba go gonna, linaaga erimu ne litamenyeka. You have suffered, oyise mu bintu bingi naye Katonda akuumye amagumba go. Oyinza okuba ng'okoze nga g'amagumba geeraga bwerazi gali ku ngulu naye tekuliko limenyese. Katonda agenda kubika ennyama ku magumba ago. Katonda agenda kwerabiza ennaku gwe twogerako mulamu. Katonda agenda kuwangulira ababi, obubi bwabwe bwennyini bwe bugenda okubatta. Zabbuli 34 olw'21 obubi bulitta omubi, obubi bulitta omubi, n'abo abakyawa omutuukirivu balisingibwa omusango. Obubi bulitta omubi, n'abo abakyawa omutuukirivu balisingibwa omusango. Osobola okuteekebwa ku kisenge olw'enzikirizayo ne bakugamba omulimu gugenda olw'enzikirizayo, ne bakulumba ne bw'obalekera omulimu era ne bagamba n'amaka gaveemu olw'enzikirizayo, ne bakugoba mu kika olw'enzikirizayo, emikwano ne gikwesamba olw'ekyo kye wakkiriza. Naye Bayibuli egambye mu lunyiri olwa 22 Zabbuli 34 olw'22 Mukama anunula emmeeme y'abaddu be, so tewali mu bo abamwesiga alisingibwa omusango. Nteekwa okuba nga nnyina abakazi n'abasajja benjogera nabo abali wano n'abali mu mawanga mangi nga n'abakutaddeko emisango bagamba ku luno oluwedde. Ebbaluwa ze bawandiise balowooza ze zisembyeyo.
Katonda si abagambye okuwandiika. Kyetuva tulina okweyambisa akaseera kano aka lockdown okugenda mu kigambo kya Katonda tuwulire Katonda yagamba ki. Katonda agamba bw'ati nti anunula emmeeme y'abaddu be, so tewali mu bo abamwesiga. Kimu kyokka ky'oba okola, nyweza obwesige bwo mu Katonda. Guyinza okuba nga gulina mu kkooti nga gukusinze ku mitendera egisooka ng'olaba bagutambuza. It's not yet over until when it is over. It's not yet over until when it is over. Katonda bw'agamba nti gw'ona asinga, tewali agamba nti gw'ona asingibwa. When God declares you to be the winner, nobody else takes your position. When God declares you to be the winner, that's it. No one can replace your victory. Tewali asobola kutwala buwanguzi bwo. N'olwekyo kaseera buseera abamwesiga babeere nga banunuliddwa. Mukama anunula emmeeme y'abaddu be, so tewali mu bo abamwesiga alisingibwa omusango. Katonda agenda kugata kubasanyuka. Abasanyuka bakusoose busoosi, naye ogenda kusanyuka ng'onoonya byonna byonna Sitaani bye yali akusibyeko nga tokyalabako n'ekimu mwannyinaze, nga tokyalabako n'ekimu muganda wange. Kyemanyi waliwo gwe njogera naye yeyaliikiridde, waliwo gwe njogera naye agamba emmeeme yange egenda. Oyina omununuzi mwannyinaze, muganda wange, oyina omununuzi. Omununuzi woyaani ye Mukama. Psalms 34 verse 22. Mukama anunula emmeeme y'abo abaddu be. Mukama anunula emmeeme y'abaddu be. Amala okununula bw'oba okyali mulamu n'emisango gyonna ogenda kugisinga. Katonda yamanyi waatandikira, naye mu byonna your life is a priority. Obulamu bwo kintu kikulu nnyo. Saawa zino tookaabira buwunga, saawa zino tookaabira bijanjaalo, saawa zino tookaabira kino na kiri. Weebaza nti obulamu bwo bwe buli. Obulamu bwo bwe buli. Your life has been rescued. Akuwonyeza mu kufa kw'abangi. Kakati emisango gino gyonna egisigadde, nabadde nyumyamu n'emikwano gyange ne baŋŋamba, Musumba, Pulezidenti abeeko kyayogera ku renti, Pulezidenti abeeko kyayogera ku misolo, kubanga tulaba nga after COVID-19, after the lockdown, emisango gigenda kubeera mingi mu commercial court. Ne mbazaamu amaanyi ne mbagamba nti ekisingako kati kubeera mulamu. Ekyokubiri, embeera eggweewo. Wali wamulowooza emisango emingi mu commercial court. Katonda yatuuseeyo dda. He knows the end from the beginning. Ye Katonda amanyi enkomerero y'obulamu bwo n'alyoka abutandika. Toyina ky'oyitamu nga Mukama kyamuyitako. Buli ky'oyitamu yakimanya. Era njagala twebaze Katonda nti embeera ya COVID-19 yatusanga tetwetegese. Singa twali twetegese, twandyewaanye nti twali twetegese.
naye kubanga twali tetwetegese kati ekitiibwa kyonna kiddira Katonda abeera omulamu. Ogenda kuyitawo si lwakubanga wali weetegese, ogenda kuddamu oloke si lwakubanga wali weetegese. Abaana bajja kusoma, weeraliikiridde rwenti naye ate nga Mukama akutegekedde ennyumba. Weeraliikiridde kapito gw'oliiridde mu kaseera kano naye nga Mukama akutegekedde billions and billions. Feva gy'otoolera mu saavisi zino egenda ku attractinga ba suppliers. Weekange ng'okolagana na bannamakolero, ng'owekolera akuwa mmotoka namba, ng'ogenda n'otunda n'osuubuza. Katonda ayina eddala kwagenda okuteeka after all this. Njagala nnyo ennyiriri ezifundikira nga zigamba nti oluvannyuma lw'ebyo byonna, era actually Abaruumi 8:37 era naye egamba nti oluvannyuma lw'ebyo byonna, Abaruumi 8, Romans chapter 8 verse 37. Romans 8:37 egamba bweti. Romans 8:37 naye mu ebyo byonna bimeka, naye mu ebyo byonna gwe bigattegatte byonna, ebintu bya Setaani byenkana talinawo kinene mu maaso ga Katonda. Ebbaluwa z'eddwaliro, ebbaluwa za renti ow'oku mulimu n'ow'ewaka, banka siriipu, byonna bigatte. N'abalabe bo nabo ng'obagasseeko, n'abakwogerera buli wantu wonna. Bayibuli egamba nti mu ebyo byonna, naye mu ebyo byonna tuwangudde n'okukirawo kuba oyo eyatwagala. Nze ng'omusajja amanyi Oluganda, njawula okuwangula ate n'okuwangula okukirawo. Yeah. We are more than conquerors. Kifaanagana ng'okuwangula omupiira ne goolo 1-0 naye beewangudde. Goolo 1-0 buba buwanguzi, naye abazanyi 11 nga ne kipa omubaze bwe mumaliriza omupiira nga mulina goolo 13 ng'ate abazanyi bali 11, oluusi ne mufunayo ne free kick awo, kipa n'avaayo n'ajja n'akuba free kick ng'akuba kipa munne. Be mukubye muleka beebase mu kisaawe. Goolo emu balwanako ne balwana ne bakebera obudde ne basamba nnyo ng'omupiira gunatera okugwa ne babanga abafuna equalizer, chances ne zibajjira ne bakuba ku muti. Wadde goolo emu bagamba nti ebeera ewangudde, eruma nnyo, naye gw'okubya abeera n'amaanyi era agambye tulisisinkana yabadde emu yokka, ate no yabadde mistake. You understand? Nayo yabadde mistake. Era singa lift yatubye bateekawo ebintu bingi, naye mukwano omuntu bwe mubanga muli 11-11 ne mumukuba goolo 13 abatayinza kwekwasa, lifu aba yabidde ku ya 6, ya 9, yabidde ku yasoose, aba yabidde ku esembye, yabidde ku eriwa. Omu ku bakulembeze abangi abafuze ku Uganda eno yasigala ku rekodi bwe yawa advice abakubi b'ebikonde n'abagamba mugenda mu Olympics, mugenda mu Commonwealth, mugenda mu competition zonna ze mugendamu. Abazungu tebatwagala,
naye engeri yokka egenda okuwangula bagiyita knock out. Omusajja mukube ategere kye bayita okulya bugali, ategere kye bayita okulya akawunga, mukuba paka ati asituke namu agwe wansi, bamubalire nga tavaawo, bamuwujewuje, kale bamusitulewo bamuwanise, ogamba balage obusosoze bwabwe. N'agamba naye wano mukubala point siri sure nga kukute ku mukono nga nona mukute ku mukono lawundi ziweddeyo, mwena mulindirira mulire kye basoma awo babbirawo baddenga okulangirira gwe baagala. Nali mukubi wa bikonde era mbyagala nnyo era rekodi zaabyo nzigoberera, naye bw'otunulira ekikonde kya Mayweather ne Manny Pacquiao, ffe nga abamanyi ebikonde Mayweather tebaayagala wangulirwe mu Amerika, naye Pacquiao yakuba Mayweather bulungi nnyo. Manny Pacquiao yakuba Mayweather bulungi nnyo, naye kubanga tebyali bya knockout, zaali points, Omumerika tebamukubira waabwe. Twagenda okulaba nga bawanise Mayweather, ffe ne tumanya singa yatwala Pacquiao, singa yatwala amagezi ge Uganda knockout, bayolewo Mayweather wabo balabe. Kati Katonda waffe ebintu byonna agenda bigatta wamu abikubire knockout. Katonda waffe agenda kugatta byonna wamu. Pawulo ono gwolaba nze wandinjerega naye Pawulo tajerekeka. Pawulo musajja muyivu nnyo, era ebitabo bya Pawulo nga kino ekya Romans bisomebwa abalamuzi n'abalooya. Language gy'akozesa y'amateeka, era owulira ayogera ku kuwangula, naye nga okuwangula kwera akwogera mu ngeri ya kinnamateeka. Naye mu ebyo byonna lulimi lwa mateeka. Mu mateeka osobola okulowooza nti wamenya bumenya nnyumba ne bakukwata ng'olina kyobbyemu, naye okumenya ennyumba n'obbamu ekintu kisobola okuvaamu emisango 27. Emisango 27 ne bagitematema nga gyonna tolina gwe weegaana. Bw'oba okyali mu lujja obeera okoze trespass. Kati okwata ku nnyumba ogwo nagwo musango, okumenya ogwo nagwo musango, okuyingira ogwo nagwo musango. Bw'oyingira nga tolina kyewabyemu musango, wamenya n'oyingira mu nnyumba. Kati ogenda okuba kate kyotoola ogwo nagwo musango, okukwata ku kintu. Kati okukitwala bamenyaamenya ebintu bingi. Kati sitaani ono gwe mulaba Bayibuli emuyita accuser, emuyita mulyolyomi, the accuser. Omusoto ogwo baguyita accuser. Naye byonna sitaani byakwacuzinga byonna ogenda biwangula. Naye mu ebyo byonna tuwangudde n'okukirawo kuba oyo yatwagala, kuba oyo yatwagala. In all those things we are more than conquerors through him who loved us. Nolwekyo nze nzikiriza nti Pawulo byayogerako bingi n'okusinga ebikutawaanya. Bwe nkuwa ekitabo ompandiikira ebizibu byo, oyinza okwekanga nga tolinako nawe kituuse. Actually abantu balina ebizibu bibiri mwe mwetoololera byonna ebisigadde. Ekizibu ekisooka kyakwagalwa, to find the true love. Ekizibu ekyokubiri kya byanfuna,
byonna bwe byetololera mu kwagalwa muno nsaba oyagale Katonda ate okwagala kwokunyiikirire gyali kubanga only God has that agape love, the unconditional love. Okwagalwa okwo okuli unconditional ate nga ye nannyini nsi n'okujula kwayo mwajja okuweera omusajja akwagalira ddala nga Katonda yamukuwadde. Bayibuli egamba nti omukazi omulungi ava eri Mukama. Bw'aba ava eri Mukama kitegeeza n'omusajja omulungi naye ava eri Mukama. Bw'oba olina okwagalwa okujjudde nga tolaba bukuusa bukwetolodde mu bakwagala owona ebintu bingi. So ebizibu by'ensi tebisukka bibiri naye ate toli limited ku kulowooza. Osobola okuga ndi musumba waliwo n'ekyokusatu naye nze kyemmanyi, if a person is loved and a person is successful in his business, that's all. Gwe mbulira ekyokusatu ekisibuka kubanga endwadde ezisinga obungi ziva ku depression. Endwadde ezisinga obungi ziva ku stress. Endwadde ezisinga obungi ziva ku kubeera oppressed, okunyigirizibwa, okuzitoowererwa, okukaluubirirwa. Naye nga bw'oba olina okwagalwa ebyo byonna bigenda byokka. Actually okwagalwa kuno ddagala ne bw'oba oli mu ddwaliro ng'owereddwa ekitanda, toyagala muntu ajja kukuba empiso ng'alinga agikuba ente. Toyagala muntu azze kujjanjaba abeere ng'akuboggolera. Ebigambo eby'okwagala era eby'essuubi bikomyawo obulamu. Ava awali okwagala bw'agenda okukola akolera ddala. Era mwe abali mu njiri eno mbasaba mwagalane. Sente ne bwe zibula kugamba nja zifuna enkya kanzireyo gye banjagala. Naye sente bwe zibula nga nejjodda tebakwagala baagala sente zo. Owulira obuzibu. Abasajja bangi abasumagirira ku mbalaza nga si mwenzi, omwaka gugwako nga talina mukazi gw'alowoozeza nako, n'okuba gw'omu wamutamiza ddala abalala amanyi mwenna mwe bamu. Anoonya waayisiza obudde atuuke leeti ng'asigazayo budde butono bwakwebaka. Awo ne bw'oyomba otulo tumututte. Abantu banoonya ebintu bibiri mu nsi, nsaba biwandiike. Abantu banoonya love, the true love, and a successful business. Abantu banoonya true love and a successful business. And I want to assure you that true love lies in God. Era asuubiza nti ayagala abamwagala. Obeera rest assured bw'oba omaze okukola omukwano ne Katonda. Agamba mu kitabo ky'engero Proverbs chapter 8 verse 17. Engero essula ey'omunaana olunyiriri olw'17 agamba nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Njagala abo abanjagala
God loved us so much. Era kyatunoonyamu si ssente. Kitalo nnyo okubeera mu mulembe oguvuunula enjiri obubi. Anoonya reciprocation of love. Okwagala okwo kwonna kwe yatwagala kwayagala okulaba nga tuzzaayo. Abakyala bananjulira kye basinga okwetaaga bakuyita kwagala, so si sente. Sente komplimenti zijja luvannyuma. Nyongeza tebanyumirwa nnyo okwata sente n'omuwanga tobaze namu naye nga tomwagala. Olinga yawummuzaawo malaya gy'okwasa sente, ate malaya gy'okwasa sente ng'osasula zeyandibadde akola ku luguudo. Toliiwo. Kati Katonda si malaya ng'esiba emunnyonnyola nti buli kyoyagala muwe naye akuwe, muwe naye akuwe, muwe naye akuwe. Sindika sente, weereza sente. Singa oweereza sente ebirala byonna bisobola okufeyiringa naye ensigo tefeyiringa. Eyo enjiri ya kicupuli. God loved us so much that he gave his only begotten son. What he's looking for is the reciprocation of love. Ayagala tumundize okwagala. Kati mu ggulu lye atunula n'alaba wano we tuli. Engero 8 olw'ekumi n'alyoka aga nti njagala abo abanjagala. Katonda tasosola mu bantu tebakulimba. Weegoba wekka ng'oganya okusiima okwagala kwe gy'oli. N'oganduza abagundi abaagala nnyo naye nga kyangu nnyo teweetaaga bugagga, weetaaga kumuwa mutima gwo. Njagala abo abanjagala. Ate tomwagalako bw'alumu kubanga olina ebizibu. Waliwo akantu ke bayita okunyiikira. N'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Olw'ekumi obugagga n'ekitiibwa biri nange. Eyo enjiri njajje buli okutuuka lwe ndiyingira eggulu. Obugagga n'ekitiibwa tebiri nammwe mwe abawulira enjiri nti muleete obugagga bwemmwe eri Mukama. Obugagga n'ekitiibwa biri ne Mukama. Obugagga n'ekitiibwa biri nange. Weewaawo obugagga obw'enkalakkalira n'obutuukirivu. Kakati omugagga yenna aba n'ekitiibwa. Ebintu ebyo nga bw'abirina bw'amala okukakasa nti toli mufere, toli nga bano abamunoonyaako ebibye, n'akizuula nti oli ku ye toli ku bintu, ng'atandika okutegulula ebintu. Ng'atandika okutegulula ebintu. Era bw'atandika okuwa ku bintu bye ate n'akwanjula nti oli mukwano gwe, bakulabira mu kitiibwa kye. Era oba amaze okumulaga nti newankubadde ng'akwanjudde togenda kumuswaza. Ekitiibwa kye togenda kisiiga nziro, togenda kikuba ttaka, kubanga omwagala. Gw'oyagala osobola okukuuma ekitiibwa kye. Gw'oyagala osobola okugaana okukola ekintu kyonna kubanga omanyi nga kijja kumukosa. Kati Katonda kyava agamba nti obugagga n'ekitiibwa ebiri permanent biri nange.
naye nabo oteeka omulaga nti olina permanent love. Mwe mwenna abanoonya Mukama kati saagala lwakubanga emirimu gikyakalanye, saagala omunoonye lwakubanga kirabika ebintu bizibu nnyo, kati yasigaddewo. Weewaawo nago mazima, naye bw'abanga yasigaddewo ng'obulamu obulala bw'obadde otabaala mu birala byonna, ayagala osetolinge, ayagala, he wants you to settle with him. Togenda kufa njala. Agamba nti njagala abo abanjagala. Engero 8:17 njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Eyo principle ya Katonda ekola buli wamu. Buli kintu ky'onyiikirira bwe kiba kibi okijjamu ebibi ebiwera, bwe kiba kirungi okijjamu ebirungi ebiwera. N'abo abanyiikira, akagambo ok'okunyiikira nako njagala nkanoonye. Wano agambye n'abo abanyiikira. Naye ne mu ngero 22 olunyiri olwa 29 agamba bw'ati, engero Proverbs 22:29 agamba bw'ati, olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe. Proverbs 22:29 aliyimirira mu maaso g'abakabaka, taliyimirira mu maaso g'abakopi lumakinge. Proverbs 22:29 ekintu ttebo ke kagambo kali ak'okunyiikira. Nolwekyo essaala z'osabye kubanga obadde mu lockdown, essaala z'osabye kubanga obadde mu injale, obadde mu mitawaana, bw'oba onoowangaaza by'ojje mu Katonda toddirizanga. Okunyiikira ye tiketi y'obuwanguzi. Diligence is the etiquette of success. I repeat, diligence is the etiquette of success. Inconsistency is the route to fail. Inconsistency in everything is the easiest way to fail. Ekintu kyonna ky'ojja mu gaasi n'olekerawo okukinyiikirira ng'ate okyetaaga, kiba kiri mu lugendo lwa kukka na kufa. Ky'oba olaba ne beegaba Makerena nga bagakuwadde mu ddwaliro, kikukakatako okunyiikirira ddoozi yo. Olina okunyiikira. Era bangi abagoberedde ennywa y'eddagala ne baba nga bakyali balamu n'olwaleero. Bangi abagayadde nga tebakirowoozeza nako nti bagayalirira bulamu bwabwe. Amira n'ayisaamu, n'amira n'ayisaamu ate ennaku endala n'amira. Bayibuli ekugambye nti ne bwe guba mulimu. Olwo omusajja gwe twogera naye Sulemaani, engero za Sulemaani ziva mu musajja mugezi. Katonda kyeyava amuyisaamu principles ze zonna, era gwe tusanze agamba nti njagala abo abanjagala n'abanyiikira okunnoonya balindaba. Era gwe tukyawulira ng'ayogera, tolaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka. Taliyimirira mu maaso g'abakopi. Okitegedde?
bw'onyiikirira essaala ojja kugijjamu ebibala. Bangi bagamba naye byensabye byonna tibijja. Onootera okutuuka. Teweetenderezanga kusaba nga tonafuna by'oyagala. Obanga agamba nti nsomye nnyo naye nga sitikkirwa, okusoma kuli designed pre-primary, primary, secondary, high school, university. Laba emyaka egiri awo. Omwana bwe bati bamubuusiza mu pre-primary amalamu emyaka 3, baby middle ne top, n'alyoka abakana n'ebibiina 7, egyo nigibeera emyaka 10, n'abakana n'emyaka 4, eno nigibeera emyaka 14, n'abakana n'emyaka 2, egyo nigibeera emyaka 16, n'abakana n'emyaka 3, enikesi nga diguli akozeeyo 3, negibeera emyaka 19, ne balyoka bamuwa diguli esooka. Wangi emyaka 19 bassebo ne bannyabo kuba kunyiikira. Emyaka 19 diguli emu. Naye ate maaso ga Mukama omuntu anoonya diguli mu bantu ya myaka 19 nga talina kushwadiru nti atikkirwa bw'afuna omulimu, naye n'abeera maaso ga Mukama emyezi 2 n'aga nti Katonda tazzeemu ssaala. Kirowoozeeko. Oteeka omwana wo gy'oteeka ne ssente n'omusasulira emyaka 3 egya baby middle top, n'osasula emyaka 7 primary, egyo emyaka 10, n'osasula emyaka 4 senior, emyaka 14, n'osasula emyaka 2 high school, gye emyaka 16, giri gye badde 14, 16, n'osasula university emyaka 3 basic, y'emyaka 19, ne mulya pate, ne mumala okulya pate n'anoonya omulimu ne gubula, naye nga bamukwata calculator sente ezaweebwayo okuva mu baby class okutuuka ku diguli, ayinza n'okuva mu singa tazikoze kuziweza. Naye n'obeera mu maaso ga Mukama emyezi 2, emyezi 3, ye maama bwe guwera omwaka, emyaka 2, emyaka 3 ng'okyalemedde mu kyaki. Kati Katonda bwe bulobozi bwasanga bawadde bagenda, baali banoonya ebintu, baatannaba kuwa ng'alowooza nti oba waakirya bo bananywerako banalwalwawo okwo relationship enanywera, nabo bagenda mbu tabawadde. Naye etiquette tugisomye bagiyita diligence, okunyiikira. Okunyiikira eriyo emirimu gye tuvaamu n'ogamba guganye, n'olekayo booleseeyo, ne wayitawo emyaka n'oyitayo, bakyali bange bali wali, bakoligi bange benakolana kampiteyo okwo, maama ogenda okutuukayo ng'omulimu gwasuulawo mbu tegufuna, ng'abaagunyiikirira babinojjo, babbiringi, bannaggagga, n'otunula ku gwe wali osinga ng'ali wala nnyo, ng'ate oyo yali wansiiwo nnyo, n'ovaayo ng'oweddemu amaanyi. Ensi eno etubanja obunyiikivu abooluganda. Ky'oyagala kinyiikirire. Buli kintu kyonna ekinaakuviiramu amagoba kinyiikirire. Katonda bw'oba onyiikiridde okwagala kwe, alimu amagoba wano, alimu amagoba mu bulamu obuddako. Olaba omuntu anyiikira, engero essula 22 olunyirwa 29. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe, ali
aliyimirira maaso g'abakabaka connections ezisinga obungi zetwetaaga zigaana kubanga tonnaba kutuuka ku leva eyo. Oyagala obeere mukwano gwa gundi ali obulungi naye obunyiikivu bwo tebunnaba kutuusa ku ddala limirira maaso g'abakabaka. Bakabaka basobola okubeera bakabaka nga bolaba nti mu Uganda gavumenti ya NRM yazzaawo obwakabaka obufuzi obw'ennono obwensikirano, naye nze njogera ku bakabaka ng'alina petrol stations eziwera kabaka mu mafuta. Njogera ku bakabaka ng'alina amakolero agawera kabaka mu makolero. Njogera ku bakabaka nga importer container zaleeta tobala. Those people, to get close to them, they must see something in your life. Kati abasinga obungi mugaana okunyiikirira emirimu gyammwe ne musiiba nga mwenjeera nga munoonya abo abali ku byabwe. Kasita boonoonya batandika okubuuza nti yakola ddi. Nkiddamu, kasita boonoonya batandika okwebuuza nti ye okola ddi. Olwo nga connections zonna zigaanye. Oteekwa okuba ng'onyiikiridde ebintu byo. Ndabye abalimi nga gavumenti ebanoonya ne bafuuka na study case eri abalala bonna abaagala okulima. Naye bw'otunuulira abantu bonna abanene oba abakulu be banoonyeza, si kye yali akolerera. Yassaayo busamwoyo okubyakola. Katonda n'alyoka aggulawo ate enzigi endala. Okitegedde? Ekigambo okunyiikira nja kujja nkibulireko enjiri mu bujjuvu. Ekigambo okunyiikira si kukeeranga bukeezi genda ku kyokola. Ekigambo okunyiikira kitegeeza kubeera committed, kitegeeza kubeera dedicated, kitegeeza to think, kitegeeza okwewaayo, kitegeeza obumalirivu, kitegeeza okulowooleza ekyo ky'onyiikiridde. Abamu tunyiikidde emyaka mingi, nzize nga njogerako. Onyiikidde emyaka 5, onyiikidde emyaka 10, onyiikidde emyaka 2, naye lockdown bwe yajja kyobadde onyiikiridde ebbanga liri lyonna tekikuwaddeyo mikwano. Bali betugambye nti okunyiikira kunakutuusa mu maaso g'abakabaka tolinayo omunene n'omugo okolagana naye. Naye ng'ogyeko ekyo naawe kennyini ekintu ky'omazeeko obulamu bwo emyaka 2 tekisobola kuyimirizaawo myezi 2 nga tokaabye. Kitegeeza weetegereza okunyiikira kw'obadde onyiikira. Onyiikira kugenda bugenzi routinely oba onyiikira ng'olowooza n'okulowooza. Okunyiikira kwo kuteekwa okuba nga kutondawo ebibuuzo. Abantu abakulabira eri ebbali, kubanga Bayibuli egambye bw'eti. Egambye nti olaba omuntu anyiikira. Akantu akasookera ddala kaga nti olaba. Omuntu anyiikira mu mulimu gwe balaba mulabe. Balaba mulabe. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira mu maaso g'abakabaka. N'olwekyo kings will look for you. If you think for what you are doing, if you commit yourself for what you are doing, if you dedicate yourself, kwewaayo onyiikira ebiriyo olaba. Tegambye nti yeeraba omuntu anyiikira. Yeeraba omuntu anyiikira.
omuntu anyiikira balaba mulabe waliwo abamulabira ebbali olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe aliyimirira maaso g'abakabaka taliyimirira maaso g'abakopi naawe obeera omwegomba naye ate tayagala bantu batannabakuwaayo obulamu bwabwe ku ebyo bye baagala kati olina okunyiikira mu Katonda nga bw'olina okunyiikira mu mulimu gwo nga bw'olina okunyiikira okulabira obulamu bwo nga bw'olina okunyiikira okwagala abakwagala okwagala buli kintu kyonna ky'onoobeereramu n'essanyu kikubanja akagambo ako okunyiikira katuddemu tunoonye okunyiikira ewalala Beebulaniya 10:6 naye eyo olwo njagala kusoma ya Luzungu naye babatereeyo Oluganda ku TV ey'Oluzungu nabagamba eyo nti ejjudde naye ey'Oluganda eyina akabulamu naye akabulamu si nsonga tujja kukatereeza. Hebrews chapter 11 verse 6. But without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that God he is, and that he is the rewarder of those who diligently seek him. Kati ey'Oluganda egamba nti awataba kukkiriza tekiyinzika kusiimibwa, kubanga ajja eri Katonda kimugwana okukkiriza nga Katonda waali era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya. Kati wakati awo nti eri abo awali akagambo nti abo abamunoonya oteekawo kano akabonero akalaga nti waliwo ekigambo ekibulawo waggulu n'owandiikawo nti abo abanyiikira. Eri abo abanyiikira abamunoonya, kubanga era Oluzungu yeekateekawo those who diligently seek him. Those who diligently seek him. Hebrews 11:6. But without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. It is a principle. Diligence is a principle. Ne ku mulimo bakwagaza creativity, bakwagaza commitment, bakwagaza determination. Oteeka okuba ng'olowooza tojja buzi routinely kuweza nnaku 3. Oteeka okuba ng'ozze kukola ng'olina omulamwa. Kati empeera ekwatagana n'okunyiikira. Ekyo ekigambo nakibagamba n'aba Bible Society nti nze bwe maasoma Bayibuli nzijjayo King James kuba yasooka okuvunulwa, neekwatane n'ey'Oluganda. Bwe ndaba ekigambo ekibulawo nkibabuulira bakiteekewo, naye gwe nkikubulira kiteekewo. Akagambo tekali nti era nga ye mugabi w'empeera eri abo abamunoonya, kali nti era nga ye mugabi w'empeera eri abo abanyiikira abamunoonya. Naawe mu kampuni yo toyagala kusasula ba absentees. Nkiddamu, naawe mu kampuni yo
toyagala kusasula ba absentees. Oyagala kusasula abo abanyiikira naye ng'era balowooza n'okulowooza nga bwe batadde omukono olaba kye bakoze. So tuzze tugoberera akagambo okunyiikira. Yatugambye mu kitabo ky'Engero 8:17 nti njagala abo abanjagala n'abo abanyiikira okunnoonya balindaba. Osobola okumwagala era n'omumanya naye n'otomulaba kwenkana bujingo ng'enjawulo evudde ku ki? Butanyiikira. Oyina ebirala ebikutwalira obudde. Ne tugenda wali mu Ngero essula 22 olunyiriri olw'29. Engero 22 olunyiriri olw'29. Ne tugamba nti olaba omuntu era nga tunoonyaawo anyiikira. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe alimirya mu maaso g'abakabaka. Obunyiikivu buli rewarded mu Katonda. Obunyiikivu buli rewarded mu bulamu buno bwe tulimu. Era bw'olaba ng'akusinga ng'akonekitinze n'abanene n'abakulu totawana musaba banene oba bakulu. Yongeramu amaanyi mu kyokola. Nyiikira. Ate ye bw'agayaala ate bamubuukako. Ekyo Mukama alyose n'akinzijukiza. Bw'oba onyiikidde maintain that. Okulinnya si kwangu naye okukka kwangu. Kiwandiike. Okulinnya si kwangu naye okukka kwangu. Nali nninyeeko ku muti, nalinnyako ku ffene, nalinnyako ku miyembe, nalinnyako ku ovakkedo. Simanyi oba naawe wali obirinyeeko. Era n'omuti tetulinnya buli muti. Nali nninyeeko okujambula. Okugendayo si kyangu. Ovaayo ng'olubuto n'ekifuba byonna bikulubuse. Naye bw'oteegendereza wadde otuuse kubibala. Abaana abamu bagendanga ekyabasuulanga mu miyembe kwe kubanga atuuse eri waggulu. N'akunukkiriza nnyo n'alinnya ku katabi akatasaana asobole okuggyayo ekibala ekirungi ennyo ekiri fresh. Oluusi n'akijjayo n'atuula n'alirakisinga n'alyoka ajja ku sipiidi esinga n'ekibala. Oba bw'oba okkirya bw'ota okkirya n'amagezi owalatuka bwalatusi paka wansi damages ziba nnyingi. N'olwekyo okunyiikira kuwanirirwa kunyiikira. Diligence is supported by diligence again. Okunyiikira kusupportinga kunyiikira. Kyojje mu kunyiikira okinyweza na kunyiikira. Era mbeera neesabira nga bwe neekebera. Saagala we ntuuse okuba ng'osobola okumpuliriza saabwe ziti ndowooze nti ntuuse. N'akamu n'akatono. Era ttiimu ekola nange enyiikira. Ffe tetukola ssaawa ate tetukola ssente. Ffe tukola mulimu. Tunyiikira okulaba ng'omulimu gwe tukoze guvaamu bulungi. G'emaanyi gaffe. Tunyiikira ne tutajja buzi. Nze Bayibuli ey'oku ssimu yannema njagala hard copy. Nkwate olunyiriri lwange ndumaakinge. Ate nduyingize ne mutwe. Saagala kwesigulira ku ssimu ngibuuze. Ogenda ogikeberaku nga ya blackins out. Nga tekyakubira ssimu naye nga ne Bayibuli yo tekyavaayo. So omulimu gwange ngwagala
So Bayibuli egambye nti olaba omuntu anyiikira aliyimirira amaaso g'abakabaka. Gwe nyiikira, olunaku n'omukama agenda kukutemera ekkubo akutuuse mu bakongera mu ssente. Eriyo abagagga abatambula mu kibuga muno basapulaya ng'agenda ku maduuka agali mu suburbs ng'alinga agulawo ebintu naye ng'anoonya edduuka eryo omuntu gwasangamu gyo gwasangamu keya yeeyo tekyuka alinyisa buliiso olaba nga kwongera kufaayo ku bakasitoma ekivaamu ng'akugamba naye nsobola okuleetera akutandika mpolampola okuleetera ekivaamu n'akujuliza edduuka bayimpota mwe bali muno nga talina gy'ateeka bintu ng'anoonya banasaplayinga naye taagala kusaplayinga gwasanga nga lero waggule enkya waggale lero waggule oli waggale lero waggule enkya waggale. Bizinesi bw'oba ogitandise kambawe bizinesi tip yo teyinayo ŋŋanda. Bizinesi tegenda mu mbaga, bizinesi tegenda mu lumbe, bizinesi tegenda mu byakuziika. Bw'oba okyayagala nnyo ebintu ebyo bizinesi gira ng'ogireka. Bizinesi ekwetaaga. Olaba omuntu anyiikira mu mulimu gwe, oyo anyiikira mu mulimu tolowooza nti tebamubikira, tolowooza nti alina bawasa bamanyi oba bafumbirwa, tolowooza nti amanyi nyimbe gye bazaabiza. Naye ebyo byonna bw'obigendamu ennyo omaliriza naki? Kyava anyiikirira omulimu gwe. Bw'ovaayo ng'akubagiza nga aweerezaayo akasente, aweerezaayo akasawo k'omuceere, gwe yagenda n'ozunga nabo ne bakwerabira n'okwerabira ne bajjukira ono. So akagambo k'okunyiikira leero tukatwale nga kakulu. Anaakutaasa ateeka okubanga alaba obunyiikivu bwo. Ne tumaliriza akagambo k'okunyiikira nga tumaliriza nako mu Bebulaniya 16 abanyiikira okumunoonya era abawa empeera. Hebrews chapter 11 verse 6. But without faith it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is the rewarder of those who diligently seek him. Nkugambye gwe alinayo oluganda oba olunyankolo oba yaki, awo yongerezaawo nti abanyiikira, abo abanyiikira abamunoonya. He rewards those who diligently seek him. Ekitubeezaawo paka sawa zino kunyiikira. Tumwebaza yatuwa omulimu. Bw'onyiikira n'omusajja yakuwa omulimu asanyuka. Abantu abasinga obungi bafuna emirimu nga baboosi babasangawo ku maduuka oba ku mirimu. Agenda okuggulawo nga watuuse, ekivaamu n'atandika okuba nga yakusooka. Weesalaweko obubonero, ofubanga nnyo okunyweza ekyasooka n'oyongera bwongezi kukikola. Bangi abasaba emirimu ng'akaaba n'akwatanga obudde nga yabusuubiza n'obusuubiza nti nze bwe ngufuna saabwe sinja kubangawo. Ekivaamu essaawa n'azikubisaamu, ekivaamu ennaku n'azikendeeza. Ayagala omusaala ku nkomerero. Abange ye mugabi w'empeera eri abo abanyiikira okumunoonya. At the end of the month toyagala nga mpeera ng'ate oli munafu nga tonyiikira. Inconsistency tekuleetera kusasulwa. Diligence yekuleetera mu mpeera. Mbeebaza okubanga tugabanya ebigambo bino, nzikiriza nga nannyini byo obifunye. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, nkwebaza olw'okukuuma Isirayiri bulijjo, nkwebaza olw'okukuuma Yerusaalemi bulijjo, nkwebaza olw'okukuuma Abayudaaya bonna mu nsi yonna gye bawangalira bulijjo, nkwebaza olw'okukuuma Uganda, nkwebaza olw'okunkuuma, nkwebaza olw'okukuuma bannayuganda bonna ku bugazi bw'ensi eno.
obwekitiibwa mukama akuuma abantu bonna n'abatali bannayuganda ogulumizibwe kabaka wa bakabaka webala akaseera akalungi k'otuwadde webale services ennyingi z'otuwadde away from church. You made Salt Media a church away from church, and you've given us the opportunity to minister in this biggest church, a church without walls. You have allowed us to talk to your people on your behalf. As we have delivered, may you also deliver them. You gave me the revelation that there's nothing as separate as a deliverance service from other services. All services are designed to deliver people. May your people be delivered from complacence, from laziness, to diligence and persistence. In the mighty name of Jesus. Nsaba abantu b'Omukama bompadde okwogera nabo mu biro bino byonna. Obafukeeko amafuta ag'obunyiikivu n'okulemerako empeera ejja mu mikono gyabwe. Nsaba Mukama nge Taata, ennyonta gye tulina okuyaayana kwonna n'enjala y'ekigambo kyo bigende mu maaso ne lockdown ng'eweddewo. Omuntu ng'asobola okwewaayo nga bwe twewaayo kati. Otuwe ekisa kubanga kiba kisa. Kwebaza olw'ekisa ky'ompadde ne baweereza bannange bonna abasobozesa omulimu guno okubanga gutuuka mu mayumba g'abantu abali okumpi n'abali ewala. Mbasabira omukisa. Kwebaza Kitange kubanga owulira essaala zaffe. Kyenva nsaba buli mulwadde awone. Kyenva nsaba buli mwavu afune obugagga. Kyenva nsaba buli alina omusango n'ebibaluwabaluwa ebireeta ennaku obigatte wamu omuwa obuwanguzi. Twasomye Baluumi 8:37. Pawulo ng'agamba naye mu ebyo byonna tuwangudde n'okukirawo ku bwoyo eyatwagala. Bigatte wamu Mukama nge Taata ebitawanya omukazi, ebitawanya omusajja, ebitawanya famire, ebitawanya abavubuka, ebitawanya abantu bonna. Bigatte wamu oleete obujulizi obwo mu linnya lya Yesu. Nkwebaza Kitange kubanga essalo giwulidde. Era tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwa mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe ya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa bwetukola obubi. Totutwala mu kukemebwa naye otukole mu bubi. Kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amiina. Amiina era amiina. Nsaba atalokokanga naawe yalokoka ddamu onyweze nnatti. Owulidde Bayibuli bwewooma ennaku zino. Ebigambo ebyo okubanga bifuna omwoyo omutukuvu abitubikulira. Ate nawe ne bikwata mu mutima gwo ate ne bigenda bibala ebibala. Weetaaga okunyweza nnatti z'obulokozi. Olwekyo eyalokoka n'awalokoka nga gwe gusooka twogerere wamu. Gamba nti ayi Yesu, olunaku lwa leero ekigambo nkiwulidde. Nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu. Era njatula n'akamwa kange tindokose. Ebibi bye nakola, endagaano zonna ezibadde zintambulirako, byonna binzigibweko olwaleero. Naazibe mu musaayi gw'Omwana wa Katonda omulamu. Okwebaza Mukama kubanga okusaba kwange kuwuliddwa. Kyenva nkusaba ayi Mukama, nga bw'onsaasidde nfuuke omwana, sangula amannya gange mu bitabo bya Geyeena, ogajje mu bitabo by'okubonaabona, mu bwavu ne mu kufa nga ndi muto. Ogateeke mu bulamu obutaggwaawo, mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo, mu kuwangaala, mu kuwangula ne mu kusikira obulamu obutaggwaawo ku nkomerero yange. Omukisa gwo n'obugagga obutalina buyinike ebyenkalakkalira, Taata byenkusaba mu linnya lya Yesu. Ndokose era ndokokedde ddala. Amiina. Ogenda kunoonya ekkanisa y'abalokole, bino byonna nga biwedde, oba nnyonnyolebwa wa Yesu obulamu, bajja kukuyambako okuwa other foundational classes
okubatiza ate nzikiriza nga buli alokoka nga mbuulira Katonda aba akulesa olw'ekigendererwa. Ogenda kuweereza mu ngeri yonna. Oyinza okuweereza mu njiri, oyinza okuweereza mu bizinesi omanyi buli ky'onoosangako emikono bunaabanga buweereza. Onoolabirangamu omukisa mu linnya lya Yesu. Amiina. Njagala okubasabira kwata ebintu byokwata essimu zo, kwata manepasi, kwata waleti yo, CV yo, flash okuli ebintu byo biteeke mu maaso ga Katonda. Vision book yekyali ya biseera byayo byennyini. Ebintu byonna ebyogerwa ng'omwaka tetugubala, omwaka tetukoze bwe tuli, ebyo byabatakkiriza. Ffe abakkiriza tumanyi ng'omwaka gwa myezi 12 egyakacyankalana ndowooza giri 3 ne bwe ginaabeera 4 ne bwe ginaabeera 5 wasigalawo emyezi 7 Mukama mw'asobola okukolera. Ate ye Katonda wa 11th hour asobola okukola obudde bwonna. Don't lose your faith. Don't lose your hope. Don't give up. Sigala mu kukkiriza. As if nothing has ever happened. Actually, nothing really has ever happened to us who serves the Almighty God. Nsabira ebintu byo mu linnya lya Yesu. Katonda kukolera ekyamagero bakubira amasimu nga ga bujulizi. Nsaba okubotola. Katonda gwewe enzija emirimu gyammwe gyonna giddewo mu linnya lya Yesu. N'obulamu bweyagaza. Ebirooto byo byonna Mukama bituukirize. Wabeerewo obujulizi obuteegaanika mu linnya lya Yesu. Kitange bangamba nti bugingo tolekanga yosaala nga tosabidde bantu favor. Kyenva mbasabira favor. Extraordinary favor. The favor that attracts miracles like a magnet. Irresistible favor. The favor that none of your enemies, your adversaries, can be able to contradict or resist. In the mighty name of Jesus, I pray. Nsaba Katonda akuwa omukisa okuva mu nsonda zonna, ogw'omumasekati, ogw'ebuvanjuba, ogw'ebugwanjuba, omukisa okuva eri Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, omukisa gwo ogutaliko buyinike, ogugaggawaza, gwawa abamwagala, ogw'enkalakkalira, gutwale in Jesus' name. Kitange bangamba nti bugingo bonna b'osaba nabo ndibafuula akalango. Nsaba Katonda akufuula akalango. Abakulaba ng'osula mu kusaba, ng'osiba mu kusaba, ng'okeera mu kusaba, okola bw'osaba bw'obalansinga obulamu, balabe ng'essaala yakufuula ow'enjawulo. Bangi abanalabanga ne batya ne basenga Katonda waffe. Nsaba oluyimba lw'enjala, olw'obwavu, olw'amabanja zife. Katonda akuwa oluyimba olw'obugagga, olw'omukisa, olw'okulya ebibala ebirungi eby'ensi, kubanga agamba bwe munaagondanga ne muwulira munaalyanga ebibala eby'ensi. Kibeere bwe kityo, omwoyo wa Mukama ow'okunyiikira yegatte naawe akutuuza wamu naye bakabaka n'abalangira. Mukama akufuula akalango mu linnya lya Yesu. I call that a service. Mbajjukiza nti Sunday service egenda kutandika ku ssaawa 4 ku radio ne TV, ku Salt Media app ne wonna. Ejja kuba mu maanyi. Era mbajjukiza nti ku Mande omwezi gwa Juni gwebala gwokka, ku Mande nga lumu tuyingira ekisiibo kya nnaku 14, 14 days, nga tusaba Mukama atuwa amagezi agakola after the lockdown, kubanga ensi etandise ogenda ng'eggulawo mpola mpola. Tosaana kugenda kuwandalinga around. You need wisdom, and our God answers prayers. Weetaaga magezi ga Katonda, nange ngeetaaga. Twagala ebintu bibiri mu nnaku 14. Katonda aggulewo amakubo, Katonda atuwa amagezi. Bwe tuyingira ekkubo tuliyingiremu n'amagezi. Mukama abampeera omukisa. Temuva ku Salt FM, Salt TV, Salt Media app. Ab'emitala w'amayanja mbabikka mu musaayi gwa Mukama. Mukama abakole bulungi. Amiina. N'omulala kajje.